Oluvannyuma lw'empaka z'ebikonde za National Open Championship okumekerezebwa obulungi enkya ab'ebikonde balina olukiiko olulala olwa Ttabamiruka ng'essira lya kubeera ku bisaanyizo ebyetaagibwa. Buli kiraabu wamu n'engeri gye zirina okuddukanyizibwamu mu kaifube w'okwongera okulinnyisa omutindo gw'ebikonde mu ggwanga. Kiraabu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo zeesuubirwa okwetaba mu lukiiko Ttabamiruka enkya ku katikati e Lugogo. Bakubaninga ng'omuntu wetotawana kujja mu assembly kubagoberera oyina omusango era nga ofuna n'ekibonerezo naye tetubaninga ko kiraabu yonna so kiraabu zonna zeziwekamu okujja ne badelegates abapya bajje mu federation tuteseze federation. Ate eyo ttiimu y'eggwanga eyabali wansi w'emyaka 19 ey'omuzannyo gwa hockey abalenzi n'abawala esiibuddwa leero ku kitebe ky'akakiiko ka INSS Lugogo okwolekera ekibuga Nairobi ekya Kenya okwetaba mu mpaka z'obuvanjuba bwa Afirika eza East African Hockey Under 19 Championship. Ttiimu erimu abazannyi 14 nga kuliko abalenzi 7 n'abawala 7 ng'ekibinja kikulembeddwamu pulezidenti w'omuzannyo gwa hockey wano mu ggwanga Lydia Sanyuda Muzungu. Fenga government omuzannyo guno gwa hockey tugutwalanga mukulu kuba gimu ku mizannyo gye tulina wano mu Uganda ogwali gutukiikiriddeko nga team sport mu mpaka za Olympics. Wadde ekyo kyaliwo dda mu myaka gye7 naye ffe tulowooza nti tusobola okukyusamu era netusobola okufuna teams zino nga ziddayo. Buli we twagenda twafuna experience ne tufuna ne exposure ne tusoma engeri y'Abannakenya gye bazannyamu. Of course twawangula tournament era ne kuno tusuubira buwanguzi. Empaka zino za kumala ennaku 2 enkya ne ku Sunday.